Polisi ekutte abayizi 13 abesomero lya Blessed Sacramento Secondary Kimanya abateeberezebwa okukuma mu bannaabwe omuliro okwekalakaasa n'okugezaako okwokya ekisula akawungeezi k'olunaku olw'eggulo era bano basuze mu kaduukulu ka poliisi ku kitebe kya ye Masaka. Omusasi waffe Tomusange Kayinja kalukuvire ku ntono. Poliisi ekakkanya obujagalalo wamu ne poliisi enzimya mwoto olunaku lw'eggulo baayitiddwa bukubirire ku ssomero lya siniya erya Blessed Sacrament Secondary School Kimaanya mu kibuga Masaka okukakkanya abayizi ababadde beekalakaasa era nga babadde beetegeka okuteekera ekimu ku bisula omuliro era ng'emifaliso egyabadde gikolezeddwa omuliro gyazikiziddwa nga n'okutuusa kati poliisi yasuze ku ssomero lino era weekyagumbye. Olunaku lw'eggulo okusaawa nga 12 ez'akawungeezi omubaka wa Pulezidenti Masaka Ronald Katende Kinene n'abakulira essomero lino basazeewo okuzza abayizi bonna aba siniya ey'okuna, siniya ey'okutaano ne siniya ey'omukaaga badde eka era wano abapoliisi abazze n'ekibooko ennyingi eza brass wire ku kabangali ya poliisi batandika okukuba abayizi ababadde bakuŋŋaanyaamu ebyabwe bagende era bangi naddala abayizi abawala bayisiddwa bubi nnyo. Essomero lino erina abayizi abakunukkiriza mu 1400 nga abasinga ba kisulo. Abayizi abasinga obungi babadde mu kulaajana olw'obutamanya bwabwe bagenda kusula kuba obudde bwabadde bunaatera okuziba nga bangi waabwe wala nnyo omuli n'abava Tanzania ne Rwanda era bangi omuli n'abawala basuze ku nguudo z'ekibuga Masaka abalala beegayiridde abazira kisa ne babasuza n'abalala beeyambisizza omukisa ogw'omwoleso oguli mu kibangirize kya Golf Course mu kibuga Masaka eyo gye bakeserezza obudde kuba wabaddeyo n'endongo kyokka nga ky'okugoba abayizi bano naddala abawala ekiro kivumiriddwa nnyo abazadde ne bannamasaka olw'okusindika abaana bano mu basedduvuto. Entabwe eyavuddeko abayizi bano okwekalakaasa okusinziira kwa kulya ebyenjigiriza mu masomero g'ekereziya mu ssaza ly'e Masaka Father Michael Kamulegeya ye transformer y'amasannyalaze eyayonooneka ng'ate ne genereeta y'essomero nayo eyayonooneka abayizi mbu ne bamala ennaku mu nzikiza ng'abasiniya ey'okuna ne siniya omukaaga ate babadde beetegekera ebibuuzo ebya mmooko kyokka n'abayizi abamu batubuulidde nti emigga abasomesa gye babakuba gisusse n'ebirala bingi. Omubaka wa Pulezidenti mu kibuga Masaka Ronald Katende Kinene ategeeza CBS enkya ya leero nti babadde basazeewo n'abayizi ababadde basigadde abasiniya esooka ey'okubiri n'ey'okusatu nabo babagobe olwaleero nti kyokola okuba embeera ebadde nzikakkamu ekiro kyonna bandisigalayo ku ssomero era agambye nti bagenda kutuula mu lukiiko n'ab'olukiiko olufuga essomero enkya ya leero basalewo ekiddako nti n'oluvannyuma bajja kutuuza olukiiko lw'abamawulire bababuulire kye banaaba basazeewo. Tomusange Kayinja ku lwa CBS Masaka City. Ya denga abasomesa mu Uganda baalangiridde nti bavudde mu kedimo kaabwe ke bamazeemu ebbanga naye gw'omuwendo gw'abasomesa abazeeyo ku masomero olwaleero luno mu disitulikiti okuli Gomba, Butambala n'Empigi gukyali wansi. Omusasi waffe Patrick Serugo y'alina ebikirawo. Mu masomero naddala ga primary CBS geetegeddeko mu disitulikiti y'e Gomba naddala mu town council y'e Kanoni ne mu ggombolola ey'ekyegonza abasomesa babadde batono nnyo abatuuse ku mirimu so ng'ate n'abayizi batono ddala. Ku ssomero lya St Anatoli Sali Primary School kyegonza we tukoledde eggulirenga ku basomesa 8 waliyo basatu so ng'ate ku bayizi 13 abali mu ssomero eryo wabaddeyo nga 9 mu 5 era nga bwe gutyo bwe guli mu masomero ag'enjawulo mu ggombolola ey'eŋŋando ne mu town council ey'eggombe mu disitulikiti y'e Butambala. Wabula ate waliwo amasomero agamu ng'abasomesa bo bagezezzaako okuddayo ku mirimu gamba ng'essomero lya St Aloysius Bukalagi Primary School Gomba yo abasomesa abasinga gye bali ku mirimu so ng'ate n'omuwendo gw'abayizi abatuuse ku ssomero eryo munene. Essomero lya Mpigi Umeya ne St Kizito Primary School Mpigi nayo omuwendo gw'abasomesa ku ssomero eryo munene nga n'okutwaliza awamu abayizi gye bali ku ssomero. Yo mu disitulikiti y'e Butambala abasomesa n'abayizi bakyali batono era abamu ku bakulira amasomero bategeeza CBS nti bo bakkaanyizza
bajja kuddayo lunaku lwankya. Chokka abamu ku basomesa CBS beyogeddeko nawo mu masomero agamu mu tawuni kansi ye kanoni bagambi nti oluvannyuma lw'okubasindikiriza okuddayo ku masomero nabo bagenda kusomesa ebyo ebijja mu ssente ze bafuna. Chokka ne banyiigira abakulembeze baabwe mu kibiina ekya UNATU nti bano baabaliddemu olukwe. Omu ku basomesa ku somero lya St. Anatoli Sali Primary School asabye gavumenti nti nga bwe yabasuubizza etuukirize. Kugamba oluvannyuma lw'akeediimu k'abasomesa okuba nga kayimiriziddwa naye ng'abasomesa batono ddala ku basomesa nga bwenda waliwo abasomesa basatu. Ku lwa CBS nze Patrick Se. Abasomesa ba science basekeledde basomesa bannaabwe abatabibwa ekibiina ekya UNATU olw'okuyimirizaako ediimo kaabwe olunaku lw'eggulo ng'ensonga yaakabatwalamu eya gavumenti okubongeza omusaala mu mwaka gw'ebyensimbi guno nga tebagifunye. Abasomesa abatali b'amasomo ga science naye nga batabibwa ekibiina ekya UNATU akawungeezi k'eggulo baayimirizaako ediimo kaabwe akamaze ennaku 20 oluvannyuma lw'okusinkana Pulezidenti Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ku kisaawe Kololo nga yabalagidde nti baddeyo ku mirimu gyabwe mu bwangu nga gavumenti bwe yeerowooza ku ky'okwongeza emisaala gy'abakozi bonna naye nga kino kigenda kukolebwa mu ngeri ya mpalo. Abasomesa ba UNATU n'omukago ogwa NOTU eggulo bakkiriziganyizza ne Pulezidenti Yoweri Museveni nti mu kiseera kino gavumenti teyina nsimbi za kubongeza olw'ebyetaago ebiriwo mu Uganda nti naye gye bujjakaawo enteekateeka ey'okwongeza abakozi bonna omusaala yaakutandika. Nnyini ntebe w'ekibiina ky'abasomesa ab'amasomo ga science ow'ekitundu ekya Buganda Edward Luima agambye nti annaku nti abasomesa aba UNATU bamalidde gavumenti obudde ng'ate bo baabalabirawo mu kusooka nti ensonga yaabwe baali bagikutte bubi nnyo. Balina ensonga ennafu zaali kugabana ssente abasomesa ba science ze baali bafunye ekintu ekyali tekijja kusoboka kubanga budget yali maze okusomebwa nga sente ezo bazitadde ku ki ku ba sciences kati kyali kizibu nnyo okuziggyayo. Ne bwe twali gabanye sente ezo abasomesa bonna bonna ne bazigabana buli omu abeera afuna emitwalo 40 kati ne bwe kyali isemu era si kyali badde kikola ngo buli muntu afuna emitwalo 40 iyo increment wakiri nzo okunyongera ezo sente wakiri okola ki olekayo. So ensonga zaali nafu kyebaali balina okukola abakulembeze baabwe from the start baali tebalina kwogera na ku sente za science nnino tuzigabane. Luima mu ngeri y'emu agambye nti abanene ku lukiiko olukulembera abasomesa be baalidde mu kintu kino ng'omusomesa wa wansi ye talina kye yafunyeemu. Togo wa magezi bakole ekibiina kyabwe kubanga ekibiina kati kyebalimu katikati kyekina kye kigenda batwala naffe twakibaamu nga tewali gye kitwala bo balina interest zaabwe UNATU erina self interest zaabwe nga bo naye tebakolera abasomesa kye kituufu bw'okola analysis y'ebintu byonna byonna kati mumala mutya mu industrial action mu kedimu wiiki 3 nine mukavaamu nga temuna kyemukoze eki nga temuna kyemufunye. Of course bo bali bonga bo abantu balina kye baafunyeemu naye omusomesa wo wansi talina kye yafunye. Mu mbeera y'emu omubaka akiikirira abakozi mu Parliament Kyazi Bakabulindi atabukidde abakozi abali mu bwediimo ababalumiriza nga ababaka ba Parliament ababakiikirira bo abakozi nti tebabayambye ku nsonga zaabwe. Kati ensonga ki ze bagamba nti tuzikozeeko mulungi mu Parliament? Parliament yabadde etuddewa. For us single leaders, we are not emotional. Too many a chink with Chiquata, go afraid to front line. And then the chinch again a mass of negotiations, Mr. Kemu there to gain a mass of negotiating, too many chetuliko. If you strike to be money, we know how to move, we know when to retreat, we know how to negotiate. Major Musanga told us about negotiating and I ain't gonna believe, then no matter what they have moved, but then material. At our home, get away about you. Sina abasomesa kuba abasomesa kubadde nabo throughout
Bo abakugu mu byenjigiriza balabudde ku kabi akali mu katuba gira akaze kabeerawo ak'obwediimo bw'abasomesa okwetooloola Uganda. Profesa Erika Tunguka Lwachaya omumyuka wa Ssenkulu wa University ya Kyambogo agamba nti abasomesa baakoze kirungi okuddayo mu bibiina nga bakyateeseganya, wabula n'asaba gavumenti erowooze ku by'okwogera n'abayizi babongera akadde kaabwe ke bafiiriziddwa basobole okusoma bamaleyo. Profesa Erika Tunguka Lwachaya kalabudde abasomesa nti enkola ey'okwediima nga bagidibye kubanga kino kyandibaviirako n'emisaala gyabwe okuyimirizibwa okumala ebbanga lye baba beekalakaasizza nga beediima. Tugamba nti ffenna tuli important, bw'otatuwadde tetujja kukola. Amawanga amalala bw'obona omukozi wa gavumenti n'osalawo tojja kukola, olwo olunaku lw'otakoze omusaala gwo ogusitoopinga baguyimiriza. Kunga baba bakusasula ssente ntokole kati bw'oba ogambye sijja kukola ku lulwo omusaala gusitoopinga. Ye Alihaji Dr. Muhammad Kigundu Musoke, omusomesa w'abasomesa ku ssettendekero Makerere era nga ye mwogezi w'obuyisiraamu ku kasozi Kibuli, agamba nti gavumenti esaanidde emalewo enkola ey'okulindanga abasomesa n'abakozi abalala okwediima n'eryoka eyogerezeganya nabo n'okutiisatiisa abakozi nga baliko bye beetaaga. Tumanyi ensonga ezireetera obwediima. Abayizi bano abasubiddwa esabbiiti ssatu nga tebasoma, minisitule y'ebyenjigiriza erina okukkaanya n'abasomesa okulaba nga balina akadde ak'enjawulo akasobola okwongerwamu okugattawo okulaba nga ebyo bifiiriddwa mu ssabbiiti zino essatu abayizi babisoma nga kubanga abasomesa beewaddewo okujja. Bino ebintu byakwataganya kuba mu kyo mulimu omuzadde eyawaayo ensimbi, mu kyo mulimu omusomesa awaayo okusoma n'omuyizi yenna n'abasomesa okulabanga abaana bano bafuna akadde ak'enjawulo tebasobola okubeera nga bayambibwa. Katikkiro wa Buganda Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga alabudde abavubuka abalenzi n'abawala nti bwe bataakomye kwetega ng'enjogera y'abaluno bw'eri tebagenda kusimattuka kawuka akaleeta obulwadde obwa mukenenya, n'abasaba nti basigale ku misomo gyabwe okusobola okutegeka obulungi obulamu bwabwe obw'omu maaso, bajjukire nti akajja obunaku keemanya ejjanzi teribuuka na nzige. Bino Oweekitiibwa Charles Peter Mayiga abyogedde atongoza omusomo ogw'ekyoto oguluubiriddwamu okusomesa abavubuka ebikwata ku nsaasaana ya mukenenya ku ttendekero lya Sese Farm Institute mu kire ekikesezo olunaku olwaleero. N'olwekyo ogenda okunywa obudomola bwa biki nga tomanyi omukazi ow'omu maka atuukiridde bw'abeera tekijja kukuyamba era amaka ago tegajja kubaamu mirembe. Kifaananako n'abasajja, si kudoodoomya maloboozi, si kukuza birevu kubijagalaza. Naye omusajja w'obuvunaanyizibwa y'abeera engabo y'amakaage. Kakati mu myaka gye mulimu egy'abavubuka siriimu akwata nnyo. Era sabo principal weebale kukuuma baana bano, tetwagala mufe nga mukyali bato bannaayo. Bwe munaafa nga mukyali bato, eggwanga ani analiyimirizaawo? Omuganda agamba nti tolyanga jji kwesubya muula. Oyagala ogendeyo mu kucakala olabyeyo abawala beeteze. Mugamba mutya? Nasanze omuwala nga yeteze ne muvaibinga. Kakati kankubuulire, oyagala essanyu lino eryaleero ng'olina emyaka 18 oba oyagala essanyu eriyinza okukufuula kweba? Katikkiro Mayiga asabye abakulira amatendekero bazzeewo ebyotera babikozesa okuteekateeka abalenzi n'abawala nga bakozesa bakojja ne basenga abatuufu era abatabuzaabuza, wabula abatendeka obulungi kubanga bulijjo bw'ozigamira enkadde ne gy'ozimba ekulema. Ebyoto bino bwe bitegekebwa, twagala n'ensonga zino ez'ennono kojja ne senga ze yakolanga mu bujjuvu bwazo zibeeyo, si kugenda kuyiga bya buwemu. Ennaku zino waliyo n'ebasinga bagula bagule babasasula batambula ne bagenda, ndoza wano tebajjaawo, bagenda nnyo mu matendekero mbu batendeka abaana abawala. Kati kambabuulire kino, bwe mutategeere makulu ga ssenga ne kojja siriimu ajja kubatta bamalewo.
Sala Subonga ya kulira okusomesa ku ndwadde ez'enjawulo mu district ye Kalangala era nga yakiikiridde akulira ebyobulamu mu district ye Kalangala Hilary Bitakalamire agambye nti okusaasaana kw'akawuka akamukenenya kweyongedde okuva ku bitundu 12 ku buli 10 ne kutuuka ku bitundu 18 ku buli 10 naye nga abafumbo bwe basinze okuzuulwamu akawuka. Kalungi Kennedy omu kubavubuka kumwalo ogweka sekulo agambye nti okulinya kwa mukenenya mukalangala kutambulira wamu n'embeera ebeera ku nnyanja nga buli byennyanja lwe bibeera ebingi abakyala abatundu omukwano beeyongera kyokka bwe bikendera ne basengukira mu bitundu ebirala. Babatuuze ku myalo Misonzi wamu ne Kacyanga ku bizinga Buvu awamu ne Lulamba Katikkiro gyakedde okulambula olwaleero bakedde mbulungi bwansi nga balongoosa emyalo gyabwe. Olwaleero Katikkiro wakutuuka ku mwalo Ebuvu wamu ne Kacyanga ng'abatuuze nga bakulembeddwamu bannyini ntebe baabwe Kazibwe Bashiri ow'e Kacyanga ne Lukyamuzi Richard ow'emisonzi bakunze abantu baabwe batabaswaza balongoose emyalo gino. Omukungu avunaanyizibwa ku bwegassi n'omumulimu Saza Sese Alan Mutagubya agambye nti ebikolebwa biragira ddala nti abatuuze beeteefuteefu okuwuliriza wamu n'okussa mu nkola ebyo Ssaabasajja Kabaka byonna byabalagira. Enkya ya leero wano ku mwalo gw'emisonzi ne Kacyanga abantu bakedde mu kuteekateeka mu kumadamulaasa ng'ekitundu nga kiyonjo era bakedde mu bulungi bwansi. Ekimu ku bikolwa ebyoleka ddala nti abantu bawuliriza omulanga gw'abakulembeze era ebigambo Katikkiro byagenda okuwa bannaffe bano abawangalira mbizinga tulowooza nga bigenda kukyusa chamanyi nyo kundaba yawe yebintu ne kuneisa manya obuvuno obuddo obw'eddemberyo tonyigirizibwa dembelyo eri obwebange dembelya kutusibwako Cortez mouthy freshener ha nzijukira mutabani wange banenga bamuyeya nyondo okunya akamwa naye ne bandagirira eddagala erinzo okumuvumula ye Cortez mouthy freshener bw'oba olina ky'olidde oba ky'onywedde nga tekiwunyisa bulungi kamwa fuyira mu Cortez mouthy freshener kawunya bulungi olunaku lwonna asangibwa mu supermarket ne pharmacy zonna era yakakasibwa National Drug Authority. Cortez mouth freshener. Ngabali wamu ne Sahara mchuzi mixi. Akanza ali akazitoye mpazo ne zifuno obuwomi obusukulumu. Sako Sahara tangawizi tea amajani agawa chai wedde kende na yena afuno obuwomi obutagambika. Byakakasibwa UNBS ngabili maduka gonna. Omuntu yenna alina omusango omutono asobola okwewozaako mu kkooti nga talina munnamateeka nga munnamateeka Jackson Musokebwa nnyonnyola. Omuntu asobola okusalirwa omusango nga talina munnamateeka naye ekiseera ebisinga kisinziira ku musango obusango obutonotono obutali bwa naggomola ebiseera ebisinga mu kkooti oba okkirizibwa okwewozaako ng'omuntu. Yesu waddenga amateeka gagamba nti omuntu yenna alina okuba ng'alina representation oba ng'akiikiriddwa munnamateeka naddala constitution ya Uganda ekyogerako naye emisango emitono kikkirizibwa okwewozaako mu kkooti singa oba olemereddwa okufuna munnamateeka era basobola okusalira bulungi n'ogenda muki ne bakusiba naye emisango egya naggomola ng'omuli okutta omuli okukabasanya abaana abato omuli rape oba okukwata abakazi emisango egyo gyonna n'emisango egya robbery oba emisango egirimu okukozesa ebisi tekikkirizibwa muntu kumusalira musango nga talina lawyer lwa nsonga emisango gino egisinga giba giriidinga oba gisobola n'okutwala obulamu bw'omuntu. Ssaabasajja Kabaka Maasomoogi ebigambo bye byankizo gye tuli. Wabaddewo obugulumbo bungi era n'okukozesa eryanyi okusukkiridde. Mu bugulumbo buno abantu bangi battibwa era n'ebintu bingi nnyo byayonooneka. Mu kifo eky'okugenda mu maaso buli kaseera tubadde tulina kuddamu ate buzzi okuzimba ebyo ebyayonoonebwa. Amaanyi tugalabye emyaka gino gyonna tegajja kukulaakulanya ggwanga lyaffe. Ekiseera kituuse mu kifo eky'okukozesa eryanyi tukkaanyenga bukkaanya
Mulungereza chibaita consensus. Amina. Sebye jogo tubireke. Au ensi ya Venezuela okula akulana nukutambula. Amaulide gebye mizanyo mu maulide gafaga cha basafama. Nakutusi wako modernity. Amajana agarimwe dekende. Omuli agachi subi. Tangawizi ne vanilla. Wanywe de kachaika modernity. Aka om. Gasange maduka ne supermarket zona. Modernity your best choice. Ekibiina ekitaba bannamawulire abasaka ag'ebyemizannyo ekya USPA kirangiridde abazannyi bana abavuganya ku ngule eya munnabyamizannyo asinze banne omwaka oguyise 2021. Abazannyi bano be baddusi Joshua Cheptegei, Peruth Chemutai ne Jacob Kiplimo, saako omuzannyi wa kuliketi ngono ye Denish Nakurani, era omukolo ogw'okutikkira omuzannyi n'abasinze banne gugenda kubeerawo ku lunaku olunaalangirirwa gye bujjako. Mungeri ye muzi peronze timu ezivuganya kungule ya timu esinze nga zino kwekuli Express FC mukwano gwa banji, Uganda Silverbacks, timu ya Under 20 ya yomupira ne timu ya Shikrainz. Mungeri ye muzi perangiri dabazanya abasinze mu mizanya jenja ulo abana akwasi bwengule zawe kumukolo ugo kuntiko nga mupira ogw'ebigere mu basajja Eric Kambale ya asinze ate mu bakazi Deize Nakaziro. Mumisinde mubasajja Joshua Cheptegei ya asinze, ate Peruth Chemutai ya asinze mubachara, Mulagibe Adrian Kasito ya asinze mubasajja, ate Grace Auma ya asinze mubakazi, Mubikonde Shadiru Musa ya asinze, ate Mary Nuba ya asinze mubakazi. Mukuga Chirabo Namutebi ya asinze mubakazi, Tendo Mukalazi ya asinze mubasajja, Yasini Nasa ya asinze mumoto keze mpaka, ate Miguel Katende ya asinze mupichi pichi. Mukatundu kuno kwe kwaffe nenoneza ffe ezawano. Obwannannono bwansikirano mu Buganda mu b'ekika ekyengo nga nannono yali mukyala wa Kabaka Nakibingo Mulwanyammuli bwe yali mu kibuga kye eky'ebbumbu mu ssaza kya Ddondo. Ekitiibwa ekya nannono kyava ku kuyamba okw'ekitalo kwe yakola eri Kabaka Nakibinge bwe yali alwana n'omulabe mu lutalo newandibadde nga Kabaka Nakibinge olutabaalo olwo teyasobola kulusimattuka. Nga tugenda mugebweru soko jukire bino nga bikutuusibwako Yugachi Poultry Breeders abalina emmere y'enkoko ey'omulembe ezikuza obulungi. Olwaleero ennaku z'omwezi ziri 5 omwezi ogw'omusanvu ogwa Kasambula omwaka ogw'2022. Bwelwali bweluti mu 2021 gwe mwaka gumu ogwakayita eyaliko minisita w'ebyamawulire mu gavumenti ya Uganda Salongo Sirioi Agura Awoli yava mu bulamu bw'ensi eno ng'atemera mu myaka egy'obukulu 84. Salongo Sirioi Agura Awoli yavuganyako ku bwa pulezidenti wa Uganda mu 2021 yafiira mu ddwaliro e Nalya oluvannyuma lw'okulwalira ennaku nga we yafiira ng'emyaka giyise 10 nga pulezidenti Yoweri Museveni amujje ku bwa minisita. Munnamawulire era munnabyanfuna munnabuddo Salongo Sirioi Agura Awoli yaliko mbaka parliament wa Samia Bugwe eranga yali munna UPC Kakongoliro kyokka mu 2007 embeera n'emukaka n'asala eddiiro ne yeegatta ku NRM. Amawulire okuva ebweru w'eggwanga gakutuusibwako amabaati amawangaazi aga Doomsday Iron Sheets agalabisa obulungi ebizimbe ebya buli kika kwe gateereddwa gakolebwa Uganda Bati nga bali wamu ne Heritage Family Center ku Heritage Plaza Nansana abateekateeka abagenda okuyingira obufumbo. Essimu noti 0702-699-337. Bannamaje abawamba obuyinza e Sudani bandibanga batandise okupondooka balangiridde nti beteefuteefu obuyinza okubuzaayo mu mikono egy'abantu ba bulijjo okubawonya embeera ey'ebyali ebyanyuma bikuseera enkejje amazzi bagigaseerera muntamu nti ossaamu matono. Bannansi ba Sudani batukizza okweyiwa ku nguudo okwekalakaasa nga bakinoganya nti amaje kegabakuba amasasi nga bwe gakola nti bo si baakuva ku nguudo kubanga mu kujjako Pulezidenti Omar Bashir nga beegugunga tebaagenderera go kubafuga kale galina obuyinza okubukwata bukolokolo gabuzzeeyo mu mikono egy'abantu ba bulijjo.
Kakane ye wangamia kubukulembeze wa Sudani munamaje General Abdel Fattah Burhani agenze ku TV yense yentongole na alangirira nti obuyinza bakubuwaayo nga siba kwechika mukube eri okubuka azenfuga ya demokrasi ye Sudani kubanga bulijjo mugote gubagwa nalonda gubagwa natema. Kyokka General Abdel Fattah Burhani agambye nti amaje siga kubeera mu nteeseganya ez'okumalawo akatubagiro k'ebyobufuzi ekifo kye gabadde mu nti yakutwalibwa bitongole ebyobwannakyewa naye nga tayogedde enteekateeka ez'okuwaayo obuyinza lwe zigenda okutojera lwennyini. Agavuda mu kunoonyereza wano ku Kyabasa Fama gaagano. Mu mawulire ag'ebya sayansi abakugu bazudde omugaso omujjo oguli mu nnyaanya ze musalira mu nva bakikakasizza nti ennyaanya zongera amaanyi mu masannyalaze g'enjuba nga kaakano ennyaanya zoolekedde okulinnya akatale zifuuke za bbeeyi anti zanditandika okukozesebwa mu kukola amasannyalaze g'amaanyi g'enjuba. Abayivu abaalina abasomesa abakambwe nga bw'abaakukuba kibooko.